إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسع الأمة صلوات عليه وسلام وعلى آله وصحابه ومن تبي بإحسانه إلى يوم الدين. يقول مولى عز وجل في محكم تنذير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما الرجال كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر من الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Abooluganda basabe ne banyabo abaddu ba Allah usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah azza wa jalla.
namira omwoyo gwange namwe bwentyo ne mbalamira tulye tutye Allah subhanahu wa ta'ala mulwe twogera okutya ku Allah subhanahu wa ta'ala tutegeeza kumugondera ne tumugoberera byaba tusabye eba byatusalidde otukole ate nga tubikola nga tuli basanyufu nga tuli beesiimu nga tewali ogantukakiddwa ekyo kye bayita takwa okugonda okugoberera n'okuteeka mu nkola ataa watiba sihaufu kuba haufu kutya kwonna okutya okwo kwonna oba weekanze oba ki eyo haufu oyinza okutya ng'akutiisiza akulagidde okukola ekintu n'okikola naye ng'okikoze wakutya tokikoze kubanga oli musiimu oba oli musanyufu naye attakwa kitegeeza kutya n'ogonda n'oteeka mu nkola n'ogoberera ng'oli musanyufu ng'osiimye kyebayita takullaha ekyo batugamba batukutira nti takullaha hakka tukatihi mutye katonda wammwe mumugondere mugoberere byayagala mu mazima ge gwekigambo ekyo wala tamutunna illa wa antum muslimuna nti okufa tekubasanganga okujyaho nga nyumwe aba bagambye nti twasiramuka nkakasa ffenna abali mu muziki titwasiramuka n'obusiraamu buno bukyatukaluubiridde okubutuukiriza nga bwe bwagala ng'okiwa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama bwe yakola kuba nabbi sallallahu alaihi wasallama baamutuma ne bamuwa n'obubaka atukowoole n'ebyo bye baamugamba practical n'abiteeka mu nkola lwaki allah tabaraka wataala bwe yali amukubirako ekifaananyi yagamba ngaatugamba ffe mu quran eyo gyetusoma audhu billahi min ashaitaani rrajim lakad kaana lakum fi rasulillahi uswatin hasana nti mulina ekyokulabirako ekisinga obulungi mu nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama naye si buli muntu aa sina buli musiraamu allah nayawula nti baani baga lakad kaana lakum fi rasulillahi uswatin hasana aba abayina ddala ddala ngaekyokulabirako kyebasiimye kyekyo ekirungi kiri munabbi sallallahu alaihi wasallama allah tabaraka wataala man kaana aba abayinamu essuubi suubi ki lika allah subhanahu wataala nti bagenda kusisinkana ki allah tabaraka wataala liman kaana yarju llaha walyaumi l akhir abo abalina ekifaananyi ekyokulabirako munabbi sallallahu alaihi wasallama beebo abalina essuubi mu mitima gyabwe n'okutegeera nti bagenda okusisinkana allah subhanahu wataala n'olunaku lw'enkomerero n'omuntu atalina ssuubi mu ebyo tasobola kukola bya nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama tasobola nakubyegomba tasobola nakumugoberera lwaki takkiriza nti ebyo gyebiri era bangi beematiza nti omuntu bwafanga kiwedde aa liman kaana yajjuru llaha lyaumi l akhir ate bwe bamala okumanya ekyo kikyebakola wadhakara llaha kathira buli kiseera ne basigala nga bajjukira katonda kuba buli lwojjukira katonda otya abatusinga obungi mu muzikita mwe tuli bayizi bano abayizi bemulaba omusomesa bw'atabaawo mu kiraasi buli omu akola kyayagala ne baleekaana ne bakola ki ne bakola ki monitors akanda kubagamba tebamulabawo batontono abamu naye kasi omusomesa ajja bonna ne babunira kubanga bamutidde naye abagonda ne bataalekaana nga monita yabagambye be balina essuubi nti omusomesa ajja kujja bwanajja bajja kutuloopayo bwe banaatuloopa bajja kutuvunaana kati omuntu atakkiriza atamanyi nti waliwo okuvunaana eri tasobola kutegeera bino byenyogere essaawa zino
نروش الله تبارك وتعالى يجيني النبي ويرغاتي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا بلتسيرا كما بروجوك يا كتون دا بلتسيرا ويجين درزا وانا P7 ويكي جوغا كولي ببوزو كتي أبدو وانا P7 بيجين درزا بلتشمشو نبا شيجين درزا بو نومم غانتي Suwa mkatiba kensiri, unzo furi yao maleri ya nota kula vivuzo, ajia kusulamu, nino kuenda atafayo. Nevi labio, nindakali. Bulichema mkamba chonanga, chegu usaku vivuzo, urokuwa ya galave kuleve na agende mundala, ye gendeleza. Katinawe, omundu ye kai na, bo, atai, aine subi inti agenda kufa, asingana Allah subhana wa ta'ala, nuna kule kumenu jiri, bagenda kumula mula, ya manya naati ya nagunda nagubirida ebyo mbaka sallallahu alayhi wa sallama biya janamu abo Uganda ebyo vivate bituteka mumudu vivate katen raiza tuzeko walio che tuzeko che bansabye okwogerako bangambye okukolera awamu okukolera awamu ng'abasiraamu kye kisinga obulungi tebayita teamwork kye bayita okubeera nga tuli bumu kye bayita okugamba nti tulina obuvunaanyizibwa nga ttiimu naye ng'ekyakireesezza gwe mulimu guno oguli wano ogutambula gwe mutambuzaako Oboli yao abamu, babadde bafunye, bata nsokowa. Kati olunaku lwa leero tuze kwezzaamu essuubi. Nti omulimu guno tugusobola. Naye teri agenda gusobola nti ng'ali omu bw'ati yekka. Kubanga muntu alina obuvunaanyizibwa obulala. Naye singa tugwegattako ffenna. Mwe abali mu maaso gange. Abatulaba ku TV essaawa zino kubanga kakati baba muli ku TV babalaba era bona wali wasigadde kanga alaba ku TV ajja kulaya nti nakulabye ku TV ffenna tuli ku TV batulaba tuli ku mikutu gino gye muyita mugattabantu batulaba Twitter Facebook kye muyita social media batulaba Ate tujja kusigalirayo ddala kuba bagakomekera nga bataddeyo bayita YouTube buli woyagalira nga nti kanoonye jjuma eyali eyegindi bonna nonywa olusi naawe ojja kweraba kati abo bonna abatulaba mwenna abatulabira eyo tuli ku kyalo bakiyita Kiwanga oba mu Kiwanga nga owulire kyalo kya bakiyita Kiwanga kuliko omuzikiti omuzikiti guno baguyita مسجد العلماء العلماء بمعنى مزيكتي بامني علماء بامني نوى شوغواندا بوري موسكا بوغوين جالوك صوكا تزانو سلام تي في جيومانيو بلونجي نموغاندا بوغوين سلام charity غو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 
na genda mu juma ogambe nti bismillahir rahmanir rahim nze mbamba soka kino kanchi bagambe nga sina genda mbiri mu abanda bakoba no boba manya bali wanunangi enzo okusawo noleta niya egula bloka ya 99 egula sinje 14 nyambi 5 ezo zisoboka gwe jobo yiya oboyinza okusawuna ganti bloka kunze ntono akasawuka siminti emitwalo 4 ebe 3 kitundu nawe gwewereza ezo bwoteekako reasoni oba system yaffe mugimanyi bwona teekamu oteekemu ngamba gwandaba gwali ebulaaya aliwa mwenna abandaba betuwangala nammwe ku bye bayita zoom olwaleero
Salam TV, Salam Charity, baze negatugamba bagende mchiwanga. Embera yawe chuke. Embera chuke. Nurecho gwariye yewala mazo kukowola. Nebachi nkowola. Nkowola kumulimu omulungi. Bagambye bwe twegatta ne tukolera awamu obumu obwo bujja kukola. Allah tabaraka wa taala yatulagira ntaawana ala albirri wattakwa. Taawana ala albirri wattakwa. Wala taawanu ala alithmi waludwan. Nti mwe musalama gezi. Mwegatte wamu. Mukolere wamu. Mwegattire. Mukukola obulungi. Njala wakakasa. Omuntu azimba omuzikiti aba akoze bulungi. Okumanya nti akoze bulungi. Ebintu ebisinga Katonda agandi nja kuwa empeera y'ejjana. Naye omuntu akoze obulungi nga azimbye omuzikiti y'empeera ye bagimugamba. Nabi sallallahu alayhi wasallam Katonda yamugamba agitugambe n'agandi mani bana masida. Omuntu yenna n'amala azimba omuzikiti oba n'ozimba ku muzikiti n'oteekako yadde siringi 10 bana Allahu bait fi janna. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuzimbira olubiri mu janna. Siku nsiku oli saawa omubbanga si mu kabuli waliwo ogenda okubeera mu janna. Kitegeeza nti bw'weetaba mu kukola obulungi ng'ozimba omuzikiti assurance weri eyokuyingira ejjana. Ate bakuzimbira ennyumba loza enaani ana anagibeeramu bagikuzimbiddeyo gibeeremu. Nga gwe oli ku nsi bw'ozimba ennyumba yo era oyagala genda kugisulamu. Rasulu sallallahu alaihi wasallama Qur'ani bwetugaa nti tayogera bigambo tasamasamana bigambo tayogera nti kubanga gundi wali musanyuse no aa ayogera ekyo agendi mani bana masijida. Omuntu yenna singa azimba omuzikiti bana Allahu bait fi janna. Nolwekyo abooluganda mmwe abali wano abandaba abagenda okutugoberera ku mikutu gino oluvannyuma lwonna mani bana masjid bana Allahu bait fi janna. Omuzikiti guno bannange fenna tuguddukirire tuguyambe. Bagambye taawana ala albirri wattakwa. Ekimu ku bifo ebyakakasibwako nti omuntu singa awajjumbira omuntu agezeyo n'addiŋŋanayo mukakase nti awo oyo mutya Katonda. Taawana ala albirri wattakwa. Nabi sallallahu alayhi wa sallam era yagamba nsinga yali omusajja idha ra'a rajul, n'olaba omusajja oba omuntu yenna ng'addiŋŋana ki masjidi ng'agenda mu mizikiti okukola ki okusaala, mukakaseeko attakwa, mukakaseeko nti oyo mukkiriza. Si buli muntu gy'agenda mu mizikiti. Njaya kukakasa tuli wano ejime genda maaso abantu bangi bajja kuyita baitewo nga tina abamu basiraamu tebakyama nakukyama. Lwaki? Ma indahum takwa. Okuli okutya n'okugonda n'okugoberera Katonda nga baagadde tebakirina. Ekyokusatu ekiri ku muzikiti, omuzikiti basayiramu eswala. Waakiti bwannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu yenna bw'alisimbibwa bwati muki mu bbaliro bagenda kusooka kutunuulira swala. Bwe balisanga ng'eswala yatuuka n'ebirala nga bigonda. Nolwekyo gw'azimba omuzikiti olaba ebiriwo. Nolwekyo abooluganda eswala yetweta muzikiti. Ate eswala eriko ekigambo ekirala. Nabi sallallahu alayhi wa sallam kye yatugamba ku swala nti aswala, swala eno gye mulaba imadu ddiin, y'empagi y'obusiraamu. Waman akamaha, omuntu yenna ayimirizaawo eswala eno n'agiyimirizaawo
fakad akama din abama zokuyimizawe din waman tarakaha noyo ajireka fakad hajama din abama zokuyuzayiza edini nolecho guno mulimo gwetugamba okwegatira ko kulinama kuliko emiryango mingi amakolo manji agasobola okutwala mu jana jokira bweweta amuguzimba buli enasaliramu ogabanako ku mpeerazi nolecho abooluganda tujumbire mbagambye theme yabangambye nzije njogere bino ebigambo wano yagambye nti okukolera awamu obulungi bw'okukolera awamu mu busiramu abooluganda okwegatta ne bajjajjaffe abaasooka baagamba geemaanyi okwegatta okukolera awamu kitegeeza kulongoosa era kyongera okutya Katonda obukkiriza bw'omuntu ky'ova olaba naye Allah yatugaana okwegatta mbiri bye mbasoose okubagamba abooluganda mu Qur'an abamu busiraamu okukolera awamu n'okwegatta kyenkanankana kutya Allah subhanahu wataala kyenkanankana kutya Allah subhanahu wataala n'olwekyo abasiraamu bakubirizibwa nti tukolere wamu mu bisi mu mirimu gyonna gyetukola nga gyakuzimba ddiini yaffe eno ku mirimu emirungi naye tekatwandanga ne twegattira mu kukola ebikyamu n'okuzza emisango obusiraamu bukakasa nti buli muntu yenna yeetaaga okuba nekyetuyita social relationship okukolagana ne banne teri muntu asobola kwetengerera oba mugagga oba w'amaanyi oba wa buyinza tasobola kwetengerera tayimu etuuka neyeetaagayo abayambi abamuyambako ekyo kye bayita social relationship kakati ekyo bwetukireeta wane mu mirimu gyaffe egy'eddiini kitegeeza nti nno singa twegasse tutuukiza kye bagamba nti kamukamu gwe muganda osooka kuba omu bwewasamaga nti yatandise famiry bagamba nti efamiry yagezi yazadde n'omwana kati obulamu bwe buliwo bwe butambula tobeereeyo neweematiza kuba olowooza nti oli bulungi gwe mungu ayinza okukujulula abantu nebabulawo baba tebazze awo wennyini webeera olibwa n'ensege n'ensolo kati ekitiibwa ky'omuntu awo nga kifudde ng'ate allah tabaraka wataala yagamba nti buli muntu yenna yamutonda nga wabbeeyi wa kitiibwa n'olwekyo abooluganda kikulu nnyo gye tuli twegattire wamu tusobole okubaako kyetukola kubanga mu bulamu bwaffe obwa bulijjo ekyo kikulu lwaki twetaaga okukolera wamu oba lwaki okukolera wamu kya mugaso okukolera wamu kyemuyita working together is an important aspect kigambo kinene nnyo oba kyetaagisa nnyo eri obusiraamu era kiteekeddwako nnyo essira okukolera awamu lwaki bwe mbeera awamu mulongoosa you become efficient it improves efficiency and productivity n'ebyenfulumya biba bingi kati fe abali muno buli omu newasuula siringi emu tugenda omulanga ziweze kikumi kuba tuwere ekikumi
kati bwetufuula kumi ziba zifuuse lukumi, bwetufuula kikumi gubeera mutwalo, netumala suula lukumi giba kumi, netumala suula gumu nga tulina obusobozi obwo kaba kakadde. Ekyo kyekitegeeza nti buli lwemwegatta awamu ne mukolera awamu kyemukola kiba kya bbeeyi, ate nga gwe omuntu tomenyese. Obuzibu lwaki tukaluubirirwa emirimu gyaffe ogitambuza tugirekera abantu nga tulowooza nti bakola ki? Tugenda okukakana nga bamenyeka, bwe bamenyeka ne bakoowa, bwe bakoowa ne gibeera stagnated. Njagala ali muziki olwaleero naawe andaba olyo, teekawo akabokisi kawo, genda kukolera akabokisi, toteekako kufulu konna bakakole, bakuteekako tezi katuli kokka. Gwoleete neyeega nti oli lunaku ngenda kusuulamu siringi 5, siringi 2 oba 10 oba 10 lwakuzimba muzikiti gwaki owanaayita emyezi 6, buli omu muffe n'amala akali abali muno nga buli omu yagenze n'akakola nwaayita emyezi 6 ne tujja n'obubooki si bwaffe, ne bwe tunaatadde tusuulamu 10 eki fe abali wano wabaawo enjawulo. Jukira ennaku ziba 6, emyezi 6 kitegeeza ennaku 18. Singa buli lunaku obadde osuula mu siringi 10 z'ennaku 18, buli muntu aba asuddemu omutwalo gumu mu 8. Kati omutwalo gumu mu 8 kubisaamu 10, abantu 10 olabe twa bantu oba otambudde. Lwaki njogera 10? Njogera ekintu basic minimum omuntu yenna kyasobola, kuba omwana ali wano asobola. Bwe baba bamuwadde 5 byagulamu kabalagala, agula wabina n'asigazaako 10 n'akiteekawo. Njagala tufune niye yeegambe yeekubiriza nti ekyo ekitono. Lwaki mbagamba ekyo? Omuntu yenna, abantu bonna abaagala okuwangula, those who want to succeed, bakola bye basobola, tebakola bye baagala. Ekisinza okutulemesa emirimu, twagala nnyo okukola bye twagala, ebyo bye twagala nga tetulina busobozi bwabyo, enkomerero nebitulemesa ne bye tusobola. Naye singa otandikidde ku kyosobola, ojja kugenda okulaba nga kyoyagala okituuseeko. Abakulu mwenna abali wano abalina ennyumba, genda oddemu otunule wagitandika otya, otuuke katuwooli nti ewedde. Yadde okuzimba ennyumba si kyangu, ennyumba teziggwa, okuzimba ko tekuggwa. Naye otuukawo oga nti kati nfunyeemu abazungu bakira breathing space, nyinsobola okutoola okukamu kati. Nolwekyo olwaleero tuzze kusinziira nate nga bwe mwasinziira okutuuka ku leve eyo. Era njagala buli omu ali wano azze wano olwaleero, bw'obanga tozze nga weetegese oba tewategedde kati ogende ne niye yeetegeka, oba ojje wano bajja kuteeka wano ekitabo bawandiike, weewandiise ogambe nti nze emitwalo gyange 3 nja giweereza, 10 yange nja kuliwa, akakadde kange ngenda kawa mu bbanga bweriti, ogende weekubiriza olabe, ojja kulaba nga tutambuddeko. Abooluganda, okukolera awamu Allah tabaraka wataala bwe yali akutukuutira mu Qur'ani mu surati Imran mwe yatugambira muno aya 13, aya 13 gye njagala okuba gye nkozesa nga etuyambako okumanya lwaki tufuna nga tukoledde wamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. الله تبارك وتعالى بيريات كبيرزا أكبر ومو نبي نافع مو يا غامبا مو يكواتي كمغوا وكتوندا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا تمواوكانا meaning never mabukola mulimo gwonna mugukoyenga mwenna muli wamu.
mweje mwebirozo kubatu inendo uza nene nyo abasilamu baro aloburwade njafuba gamba mwebunu febe mao bukule embeze mwa mwe temutu esiga nadala abawalimu abantrave esiga elawa mweba tujabo mwe esige nemi mweja fenejifa bajaja feneba kitafi baabesi gabali mbabwe emirimo jawe bajikola era buli kyalo jogenda bwosangayo guno muzikiti mbade cement gwa chafayo nacho nchiyigidde wano nti kyebayita kyaggwe omuzikiti gwasooka mu kiwanga naye kakati njagala mugende mutunule kyaggwe bwafaanana mukole comparison wakati w'omuzikiti gwammwe n'emizikiti egiri mu kyaggwe mulabe we mwasigalira lwaki mwasigalayo ekimu lwaki tusigalira kyekiri kyembagambye nti bajjajjaffe bo bakkiriza abawalimu baabwe ne babakwasa obwesige obwesige obwo abawalimu nabo ne babutuukiriza katufe obuzibu bwaffe bangi tetubutuukiriza ne babutuukiriza nti kino kye bampadde kya muzikiti kya busiraamu kino kyange n'ennaku zino tusangayo abawalimu oba abaweereza ku mizikiti batwala ettaka ly'obusiraamu babifuula bya ebintu byabwe obusiraamu byonna ne bwebaawo purojekiti emuva egundi neefuuka pasono bwabaawo wakufu nga pasono community eno bagirabe bajjajjaffe baakituukiriza ge masomero ge tulina kati omuntu yenna akola essomero okujjawo ng'akola liyo ebizinesi teri akola nti gya community negwe buuza lino bajja kugamba batandika no bimeya bantu bawano babulijjo bawaayo byabwe neritandikawo n'olwaleero weriri kyobulabe ekiriwo abalijjamu olwaleero bwetuba bwe balimpanza ema mu kasozi ate nga ndifuula lyange benefits ezisinga zonna nga zifuuka personal bali bajjajjaffe bagenderera community nokyaba oluganda nammwe abandaba lwaki tobeera naawe omu ku abo abagatta ettofaali ddene ku muzikiti guno ogw'ebyafaayo ogwasooka mu kyaggwe ekitegeeza ki ndi okuva mu nnamanve mpaka ku Kiyira okuva eno ku nnyanja eno mpaka wali ku Ssezibwa kyaggwe bwali bwagenda eyo eri wansi eyo seetannamuganga eyo bayitayo eyo bwita bwetyo nojja n'ogenda mayangayanga n'okkirira mpaka eri eyo ekyaggwe buyikwe yenna ali mu kyaggwe n'olwekyo tuli mu kifo kya byafaayo naye ekifo ekifaanana bwe kityo mu byafaayo laabwe ekifaanana kyetaaga okukikyusa tekigenda kukyuka okujjako nga ffe tukyusiza byetulowooza audhu billahi mina shaitani rajim inna allaha la yugayiru ma bikaumi hatta yugayiru ma bianfusihim allah tabaraka wataala agambye embeera y'abantu tesobola kukyuka okutuusa ngaabantu bakyusiza ebiriki ebiri mu myoyo yaffe oba twali tufunye omwoyo ogulowooza nti bakama baffe abatutwala tetukyabeesiga tukyuse tubeesige bwewaba si kyekyo ffeffe nyininyini abagamba nti ffe tuli beesigwa tuteekinga obuvunanyizibwa tubeere part of the community tusobole okugikolako transformation abaliwo nammwe mukkirize kwekolera awamu kwe mbadde mbagambako allah tabaraka agambye nti bannange nti watasumba habilillahi jamia wala tafaraku wadhukuru nimat llahi alaikum idkuntum ada katonda aga nti bwe mba mukole ekyo nga mugenda okukolera awamu mujjukire ekyengera kya katonda kyewawa mwali balabe ku balabe wadhukuru nimat llahi alaikum idkuntum adaa faallafa baina kulubukum n'agatta wakati w'emitima gyammwe yatugatta atya nti tuli basiraamu katera banza owema wanga olwaleero ndi wano nammwe waliwo nowe muzukuli webutambala ono tuli wano naye n'abalala bangi waliwo baganda baffe mbalaba abava mu nsi z'ebweru tuli wano nabo
akikabali la akalaga fa alafa baina kulumikum fa asbatum binimati ihwan nono chofe wetuma kukubela wa islam bino vya baita nations mawanga bichite tubidaba tudamu nation of islam innama limuminuna ikhwa abakiza wa luganda fa asulaha baina ahwayukumu mulongo siwa katiwachi wa luganda wa mwe echo techeja geza ntemuwa amubi ya tuwa ukana mubiwa amu rafeno mshashoe je tugamba singo sanze ngabantu bonna baloza chechimu bakiriza chimu buli chonna chonna chimu society ye bandu adde society namu mubamu endabe ezenja uru kubanga tukakasa nebo batusomera abantu banji ayaza katuna bazivula mu ngeri ya jawulo hadisi nomba kaswa sala babazi tegera mchi mu bintu ya jawulo ngabaliwo tuna ne chafo che batugamba nabi swalla salama ya gamba abaslamu mugende swala asri mujisande mu bani kuraiza mugende gwe bagenda batuka mukubo baya ukana bantu baga nti swale gwa kwa asuri tusale abonde basala abalala tebasala ne bagenda na batukeri ku magadibi time asuri baso basalanga nebwe bajja na nyuza nabi sallallahu alaihi wasallam yagante mwenda mbade batufu tenagende mbigambo byange nabadde mbategeza mwanguwe mukosa amanyi mwanguwe chechali chechali emabega wetu no cha ruganda twekwate ku mugwogo tulongose tujukire echengera katona cha tuwa twali balale kwalabe na tugatta na tugatta norocho okusinza kwecho okwegatta is not a choice tetulo na mubulonzi nti olwali tusike twegatte nedda aa mu busiraamu okwegatta is not a choice it is a must it is an obligation okukolera awamu mu busiraamu kyabwateeka si kyakyeyagalire banegatta kwanegatta watayagala lekeyo aa mukolerere munoonye amagezi ageegatta kyekisinga obulungi it is a must and a duty especially in times of need naddala nga tulina obwetaavu katulina obwetaavu obw'okumaliriza masijidi ya feno n'olwekyo fenna bwe twegatta ne tukoleramu kyekisinga obulungi lwaki ebintu byo wammanga byetera okuwangaliramu mu bufunze byonoona kyetuyita conflict of interest ne wabaawo kyokulembeza n'okyagala okusinga kati singa okulembeza ekintu kyonna nekikulemesa okuleeta abasiraamu amu bakolere wamu kya bulabe nkimanyi tulina groupings ez'enjawulo weziri zo zibeerewo naye masigidi yetugatta fenna mwaba omukiwanga bwe mujja mu kiwanga biri ebirala byonna bye musanga ewa eri e Kampala mubirekeeyo wano bwe mudda wano masigidi ulama nti abasiraamu bonna ababeera wa oba oli waawa oba olowooza ki kasitoga nti ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah ng'ate owangalira kuno gemaanyi wahda al islaamu kuwa amaanyi g'obusiraamu gali mukwegatta abooluganda ekimu obulabe wano tuziyita prejudices omuntu okubeera ng'oyina yoteebereza mumulala n'ofuna ne bias ku muntu nti ani oyo aze nti aa obayo oyo aa aa ekyo nakyo kyonoona ekirala n'olwekyo bwe tuba tuli mu mbeera ezifaanana bwe zityo kirungi twegatte ekyokusatu oluusi kireetawo exploitation ne babakozesa bukozesa abawawaawo abantu bo bannakigwanyizi babakozesa bukozesa ebyammwe ne bibalema bwebanaabazeeko bajeeko omuzindalo ngenda obagamba ekidde kinene waliwo kyengenda obagamba ndaba ndi wano wamaaso gange nze galaba muntunudde eno nze ndaba okugezesebwa kunene nnyo gye tuli abagenyi obugenyi abagenyi abagenyi kuba bagenyi bajjo babajjo bakajja jjo fe tuli bawalo bakaawo kadda naye buli omu yatuyisa olwokuba tuganye okukolera wamu n'olwekyo abooluganda buli omu abantu embeera zifaanana bwe zityo oluusi baleetamu n'okozesa obubi
obuyinza bwabwe ekivaamu ebyo byonna conflict of interest, prejudice, exploitation, misuse of power are all forbidden. Obusambu abigaana. N'olwekyo lwaki bino byonna byonna bireetawo abantu okweyawula n'okwetematemamu, ate bamala okweyawulamu n'okwetematemamu banafwa, ng'ate Katonda agambye fa alafa baina kulubikum fa asbatum binimati ikhwana. Aya yonge edda kwegamba nti wakuntumana safa ufurati minanar, nti olwolwo obubiinabiina n'obubinja butontono bwe mwetematemamu muli ku njegoyego z'okugwayo mu kinnya ky'omumuliro twali. Fa ankadhakum minha, Katonda agamba nti njagala mbajjayo n'abajjayo naffe okutujjayo tudde mutegeere obumu bwaffe. Fa ankadhakum minha kadhalika yubayinu llah lakum ayatihi, Katonda bwati wabalaga obubonero bwe nti ki nti mufumitira alakum turhamun. N'olwekyo abooluganda twesonyiwe ebyo byetera okusanga bituyambe mu biseera ebifaanana bwe bityo eby'obuzibu, nga enfuna mbi, emirimu mizibu, n'olwekyo sente ntono bwe tuba twagala okusenvula okuva wano fenna buli omwalina okuleeta ku ntono ze n'aleetako lwe tunaavaawo, kuba ebiseera bino bye mulaba bye tuwangalayamu bya buzibu. These difficult times, okay? These difficult and hard times, ebiseera bino bya bizibu ate bikalubamu. We are facing, bye tulaba, unity and solidarity is very important. Okwegatta n'okukolera wamu kya mugaso nnyo gye tuli bwe tuba nga twagala okutumbula community yaffe eno tugiteeke mu maaso. N'olw'ensonga eyo kyenvudde nsaba omusiraamu yenna ndaba w'oli ku mukutu kwondabira ali wano nange nti fenna tuyambagane tugatte amaanyi gaffe, tugagatte n'ebyobugagga byaffe tubigatte. Bwe tunaabigatta we shall establish true cooperation, tujja kuleetawo okukolagana okutuufu in the righteousness, in a way of righteousness, nga tukikola lwa kulongoosa ate kinaavaamu n'eimaani zaffe tugizimbe. N'olwekyo abooluganda, kitundu kyange ekisooka njagala kijja kikomyawo nga mu ddakiika zino entono omugenda okusabira eddwa ate ofumiitirize nti byempulidde kiki kyenyinza okukola bwe mbanga njagala embeera mwetuwangalira ekyuke. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Bakadde bange, baganda bange, ab'emikwano, abaddu ba Allah, aba abeesiimye abaagala okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga basanyufu gye bali, abaagala okuyingira ejjana, opportunity eyiine zeeyi tesangika, ate munze naawe teri alina garanti nti enkyo ojja kuba w'oli. N'olwekyo kolerawo enniya yo gireete kati, togisuza. Kuba bw'onaagisuza oyinza okugenda n'okyamako omuntu atali wano bw'onaasanga egwoyita mukwano gwo bw'onaamugamba nti bagambye tukole bweti, ng'aleetawo ekigambo ekikumalamu amaanyi kubanga shaitaani ekyo yo kyeyagala. Ayinza n'okubuuza nti ani abyogedde ebyo, nti gundi ha aleete n'ekigambo ekitaliyo kyabaakuteerawo oterebuka omutima, otegede. N'olwekyo salirawo weesalirewo ate kitwale nga kyamakyo, nga bw'omala okuwa ekyo then ogenda okungayo omulala omuntu omu naye omumatize, kuba naye bw'onaagenda n'omumatiza naye n'akola ate nga naawe ogabanako empeera. Abooluganda, obusiraamu, what is the Islamic perspective of team work, okukolera awamu obusiraamu butunula butya?
tukijja mu bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama nti yadullah ma aljamaa, yadullah ma aljamaa. Yadu tukifunula nti omukono gwa Katonda kitegeeza ki? Okusaasira kwa Katonda, okusaasira kwa Katonda n'okusiima kwe kulina abo abali awamu abeegasse. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam atugambye yadullah ma'al jamaa, nti omukono gwa Katonda gulina abo abali awamu. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwatyo bwe bagamba, yewe yagamba, n'olwekyo okusaasira kwa Katonda kulina abo abali awamu. Bwe tunabeera wamu, Allah ajja kutusaasira, enfuna yaffe eterere, ebintu byaffe biterere, n'olwekyo tufune emaali enaatukola ki? Enaatusobozesa okumala omulimu guno. N'olwekyo teamwork oba okukolera wamu kyamaanyi nnyo. It is important because it promotes positive work. Buli lwe mwegatta ebibala ebivaamu biba birungi, byesiimisa, bisanyusa. Environment mwe mukolera naye ebeeranga nungi. Bweba nungi, therefore the community can achieve more opportunities. Ng'ogenda okusanga ffe nga gurupu ng'abasiraamu ne tufuna ate emikisa mingi. Oba oliawo bwe mwagize kubanga okusitula TV je gwe bakuteeka ku TV live si kyangu. Mu Uganda mulimu emizikiti emeka n'egibasinga amaanyi? Abasooka nti bwe bano babatwayo butwazi ffe katusasule ne ssente bajje waffe bameka olowooza no, lwaki? Akabadde akabonero akalaga nti tukyuse ku ndowooza n'enkola twongeremu n'amaanyi. Emikisa mingi gyeyongera era nigibasobozesa to overcome obstacles, ne musobola okuvuunuka ebyogezesebwa kwe mba musanze. Okay, n'olwekyo lwaki bwe mwegattira wamu twesanga nga abantu abalina ebitone eby'enjawulo byonna bitwegattiddemu? Bwe bitwegattiramu omulimu gwaffe ne gugenda mu maaso. Abalala balina experiences ebyokulabirako bingi. Muntu ajja kujja abalage nti abantu abamu nga batono okusinga mmwe bwe muli balina bye bakola ne bibaawo. Lwaki? Kubanga bali wamu. Abooluganda, kiki ekiremesa abantu okukolera wamu oba okukoleramu kujjawo biki? It creates less fear. Abantu bafunamu essuubi ne balekerawo okutya, kuba omuntu bw'ajja n'alaba omulimu nga munene nga yekka yeekanga naye bw'alaba banne nga mulimu ekika halambe gwekulaba nga abantu bazza engulu. Ekyokubiri, mulimu more personal good, gwe ng'omuntu naawe ofunamu. Mulimu more diversity, buli muntu aleeta ekitone ky'alina. Mulimu more relationship, enkolagana wakati waffe. Okay, relationship building ejja twengera okugyezimba. Mulimu more reliance, tutandika okufunamu obwesige n'okuguma nti nno kye tugenda okukola kijja kutereka. Mulimu more creativity, mulamu buli muntu ajja n'enkyukakyuka endaba y'ebintu, mugenda okulaba nga ebintu bikoze ki? Bitambula. Mulimu less confusion, abantu bwe babeera awamu nga bakoya wamu temubaamu kubuzaabuzibwa. Mulimu mwa communication, okuwuliziganya kweyongera. Ekisembayo, mulimu less stress, okweraliikirira kendeera, kubanga ogenda oddamu okuyitawo ng'ekyadde kweraliikiriza baakikoze, olaba bwe weyongera amaanyi. N'olwekyo egyo gyegimu ku migaso emitonotono egiri mu kukolera awamu mu budde bwaffe buno obutono bwe tulina. N'olwekyo nkubiriza omwoyo gwange n'egyammwe, ffenna tuveeyo lumu, twegatte, tukyuse, tukole omulimu gw'amasiri ulama. Era bwe tumala n'okusaala mudakiika ezo ezinaddayo, twagala tuveewo kuba eddoboozi yamwe bwe linaavaano nga ly'amaanyi, abantu ne baliraba nga ly'amaanyi. Kati bano abagenda okusigala nga boogera okwogera
bajagatako oboli awo nange bwenage enda ku Sunday mu program yange jenyina ku Sunday ku TV kusawa bili zenyina nyizo baba mweda chikenda laga asatu kubaka tyo olwa abantu bajja bali waka balaba baulira nkole campaign tukole campaign ne campaign eyo okujiteka mwa amanyi kijja kusinzira kuchemgendo okwogera nga tumaze wano ejuma tubasaba tugumikirize kwa kasera tubeko kiba tugamba kubaba na basalamu TV bibasalamu charity kati abanene bayo banji tibali wano omwaba daga inzo kutusangala tuchaliwo kubanga ino myumira gwagenzeko na ye chechivano bwe balachwala mu lukiko wabanene popoli awo tomanya bayinza okumaliza nga gamye nti mulamazane ene dako olwacho abekiwanga kyebatulaze campaign efuuke ki mwajiwulira bwe mwite wambogo mulabayo ki eyennakalokete mwajiwulira bwogene ennakaloke kyekitambula ennyamitanga temwawulira nolwekyo okusalawo nti bagende wasooka kubaawo ensonga nga nnene ematiza abagamba lwaki airtime gye bagenda okuwa ey'omwezi omulamba nga buli kiro bakuwa essaawa ezitali wansi wa mmeka wabbiri tebaagala kugenda ne boogeranga kuba babasasula boogera basasula airways ziri bazisasula bagenda okukuŋŋaanya ng'ekivuddemu tekitambula lwaki kuba bannannyini kintu tebaliyo kakati nze mbabiddeko omuganda agamba nti nnyini mufu yakwata ki omuganda n'agamba baganda nkoba za mbogo be bakola ki be bejja bokka mu ki mu bunnya n'olwekyo we must start with you and now actually now is far yesterday we must start with you when yesterday bwona ashiteeka mutima gwekyo ojja kubeera mu ekyo inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima وقال صلى الله عليه وسلم من صلي صلاة واحدة صلوا عليها بعشرة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن عرفاء رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أعز الإسلام المسلمون اللهم أعز الإسلام المسلمون اللهم أعز الإسلام المسلمون وأذل الشرك والمشركين ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر لنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر لنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وعفانا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين اللهم يا رب العالمين انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين اللهم انصرهم على أعدائهم وعلى أعدائك يا رب العالمين اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين اللهم انصرهم على أعدائك وأعداء دينك يا رب العالمين اللهم نجنا للظالمين ونجنا للحاسدين ونجنا للفاسقين ونجنا للمشركين ونجنا للكافرين يا رب العالمين اللهم نجنا للحاسدين ونجنا للكافرين ونجنا للمشركين ونجنا للظالمين ونجنا للفاسقين يا رب العالمين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم يا الله اهدنا على صراط المستقيم اهدنا على صراط المستقيم اللهم اهدنا على صراط المستقيم اللهم يا ربي الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا اللهم يا الله اللهم يا الله اللهم انك فنت بالعفو فاعف عنا يا رب العالمين اللهم انك فنت بالعفو فاعف عنا يا رب العالمين اللهم انك فنت بالعفو فاعف عنا يا رب العالمين وصلى اللهم صلى الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح استووا واعتدلوا
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الضالين آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسيبو نبان يابو abagenyi bano bazze ku lwaffe era mbeegayirira nti muweeyo akaseera tugumiikirize nabo bavudde olugendo lunene ku lwaffe ab'ekiwanga abaana abasoma mwe mufulume muddeyo ku misomo gyammwe abakulu abali ebweru mwenna muyingire wano abagenyi baffe bano abasalaamu TV bazze okutulwanirako olutalo lwe tuliko bannange mugumiikirize newandibadde mulina obuzibu butya mukaseera kano ketulimu era nja kuyita akulembedde ttiimu eno atandike ensonga etuleese wano أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله